mwana go mwana ba musse mwana ba musse Rizo final channel B in the nongo lunako olwalero tukomyeo na mawulire ga mwene lwa papu yo lunako nga webadde onako olwalero tusose na mawulire ga naku olwensonga nti waliwo akatambi akatambula ku social media esawa eno kali ku mutimbagano kabanaffe abannayuganda bannaffe abagenda ku kyeyo mu nsi z'abawalabu boyinza okuyita kadama oba abasekadama naye kano kakadama bambi bamuyita Shanita erinnya lyempoledde mu katambi naye nga kalaga nti nno yatiddwa mu ngeri ki yaweereddwa obutwa okusinziira ku katambi kano nga bwe katambula ekifaananyi ky'olaba ekyo bw'obanga gy'oli ng'omanyi ono muntu wo oba mukwano gwo oba ogiwo oba omanye abantu be ndowooza batuuse kamawulire nti ekitalo kyagudde dda mwana muwala ono munnayuganda yafiiridde ku mawanga naye ensonga gye mpulira mu katambi wano kiraga mbu yabadde afumbira bakamaabe emmere n'esirira nga bwabadde bumonde bwe batyo ne bamusiriikirira wabula ye n'adduka bwadduka olw'okutya ng'agamba tebamukubye biki biki n'agenda ku poliisi bw'agenda ku poliisi poliisi ezula bakamaabe ndowooza emabegako yali afumba ng'asiriiza nga bamukuba so poliisi egamba bakamaabe bamukima bamuwa emmere nga mu katambi w'okawulira mbu bwe bamuwa emmere ogwabadde omukyere bambi teyategedde nti alya butwa kyekibonerezo kye bamuwadde ku luno mpulidde nnyo amawulire okuva eyo mu buwalabu ma gamenyera ddala omutima gamenya omutima olw'ensonga enkisa gye bayisaamu bannyinaffe bano si nnungi nti osobola okubeera eyo ng'ofumba emmere n'ofumba emmere naye tebakukkiriza wadde okulyako ku mmere eyo tebakukkiriza wadde ogiryako tebakukkiriza wadde ogiryako paka bwe kibeera nti no bonna bonna bamaze okulya olwo ne balyoka bakuŋŋaanya left overs z'oyinza okuyita left overs awo n'olyoka ofuna ku kyokulya bw'obeera omutima omunafu n'ogamba sirya bikwatemu definitely ekiba kiddako giba miggo kankuwe akatambi kano olabe ng'embeera bweri gye njogerako olabe Shanita nana ongambe mbu nfumbi obumonde ruya munfumbi obumonde ne mbusiriza naye leero bulijjo banvuma leero tebanvumye naŋŋamba kati ndi mukulya mukyere ng'ali biza awoomereza maama kumba ali mukulya kigenda mutta bamusanze alina mukulya ndowooza maama kyokka twamugambye tolya kintu kyonna ng'ozze ewaka bamututte ku poliisi munnange naalagayo ebifaananyi mbu abantu be baayidde maama ne bamutta agende abapoliisi bamutadde ku ofiisi laba bwemuwaayo ate mu maka gye yavudde gye yadduse maama gye baamugja abapoliisi mwana gw'omwana bamusse pulizi omwana bamusse nyongera okujjukiza nti namawe gano gaba gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba Real Estate era ne tutambula ne bannaffe ba Taobanic Tours and Travel Agency gwayagala ogenda ebweru kampani eyo osobola ogituukirira Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ekituuka mu Real Estate oyagala poloti oyagala fulumya kyapa kya ttaka lyolirina oyagala design ya nyumba oyagala kuzibira nyumba Home Connect Properties Uganda Limited bwobayekwata Taobanic oyagala genda bweru oyagala genda kulambulako oyagala kurenewinga visa yo passport byonna byonna babikolerako ba Taobanic anyway katweyongereyo mu ngeri eyo endala waliwo akatambi kano era akatambula ku social media nga kano kakadama sekadama I guess yafunidde obuzibu e Saudi Arabia era kiraga nti alina ekizibu ku mutwe akatambi kalaga nti ali mu ddwaliro naye nga byayogera tebikwatagana bulungi embeera nzibu nnyo kansooke nkuwe akatambi kano nako okalabe Nothing. You have to believe in God. I'm telling you. Who are you? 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 Ekeko, ebintu by'okugwa, simbade endagambe by'okugwa eddalu. Ebintu by'okufuna obuzibu ku mutwe, musenyi gono omukambwe.
bingi ebizibu bingi nnyo stress nene nnyo eri abantu ab'enjawulo naffe ffennyini mu mbeera mwe tuli tulina obuzibu zibu wadde w'otuukira ku leva ate bagambira nti ofunye obuzibu ku mutwe kiba kisusse wane Uganda waliwo eyagambye kisesa naye nga kituufu waliwo eyagambye nti abayimbi batambula balondoola abannamawulire batambula balondoola abayimbi mbu kati nno baali bali awo ne babeerawo omuyimbi omu kangambe jamikalica ye muyimbi gwe baakavaayoawo okuwaayiriza oba okugamba nti nno yafunye obuzibu ku mutwe mbu Bannayuganda tebatudde sebo oli yakoze komedi mbu enjala ali eruma jamikalica mbu we yayuyamu ati sebo omuntu asobola okulaba ng'enjala ekuluma n'oyayuuya mbu jamikalica we yayuyamu bwati olw'okuba bannamawulire tebalina mawulire batambula banoonya abayimbi kaki akabadde oli naakuba eggulire dene n'agamba mulalu kati nno yeyo embeera eriwo eringa ya komedi naye simanyi mulangira suna atuleteddi obuzibu ffe bannamawulire sibo kati buli muntu akutambula agamba toba munnamawulire engongobera mu bannamawulire batega emmotoka z'abayimbi balinde balabe ani afuka ku kkubo funya amawulire agamba mutandika onnoonya amawulire agalinamuku omugaso si nti nno mpulidde kamenya naye akenjalako kabadde kanzise singa eyo yabadde layini ya komedi ogambira ddala omusajja yakikubye anyway jamikalica afuna obuzibu bwe obuzibu naye kyemmanyi nti essaawa eyo yonna ajja kuba atereera oba ayinza n'okuba yatereera dda eyo embeera n'agivaamu muzeeyi we yajja olwo agamba omuntu ayinza okuba ng'enjala yemulumya nemwerabiza mukadde we ebeera njala nnene nnyo enewe ebyo tubireke katweyongereyo waliwo akatambi kano baaba waliwo ebintu byetukola ku nsi naye waliwo ebintu by'olina okubeera ng'ogamba bagamba ennyanja etta muvubi akatambi kano omwana yali asikeetingaono luno oluguudo lulinga lw'emitiyana wendulaba eringa mitiyana roodi omwana yagwa mu booda akatambikaako kalabe naawe omwana yagwa mu booda ntera nnyo okulaba abantu abasikeetinga ne beekwata ku bitureera ne beekwata ku zitakisi mu butuufu oba ovuga ng'obavaako mabega naye ng'otya ng'ogamba essaawa yonna singa omuntu ono yeeta mba mulinnya bulinnyi so kimanyi nti sikeetingi siyinza okuba kinyumanyuma nyinze waliwo ebintu bye sitegeera kati ng'ebyo sikeetingi katonda yampa amagulu wakivuga kungulu sikeetingi oyo ndowooza woba ng'oli ku dafaino kyano ng'era oli mukugu nnyo mu sikeetingi wandinoonyeza waweokolera sikeetingi kavidiyo naawe okalabi sisuubira nti omukulu oyo yavaawo waliwo eyangambye oba ifekit nene neewuunya ani yali akwata akatambi ako ensi n'ebyewuunyisa ndowooza ekyo kyewuunyisa ani yali akwata akatambi ako kaako kalabe naawe kankateekewo anyway sijja kusuka wano olunaku olwaleero naye nyongera okujjukiza gwe wenna omuyimbi ali eyo ng'oli memba wa UPRS 29 omwezi guno wajja kubeerawo annual general meeting naye genda kubeera ku zoom so genda ku Facebook page ya UPRS obenga osobola okufuna ebisingawo ku ebyo naye nyongera okujjukiza nti amawulire gano gaba gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited banono nga be bakafulu bwekituuka ku real estate business oyagala kuzimba oyagala poloti oyagala processinga kyapa oyagala gula nyumba oyagala gula poloti erimu ennyumba byonna Home Connect Properties ebikolako batuukirire ku benamba z'essimu awo z'olaba ekikulu ennyo ogende ku head office Kampala Road Mabirizi level 7 oba enansana ku mastowa level 2 Opportunity Bank Building ojja okusanga Home Connect Properties Uganda Limited.
ebisinga wawo bakubire ku namba ze simu ezo tokiriza muntu kufirambwa ate banaye ye faba home connect tukubide nedda bwetukire oba sindika omuntu akusimire kitegeeza kigwali ebweru oba olina ekintu kyoyagala kangambe poloti osobola okusindika omuntu wona akusimira n'osasulako ekitundu n'obeera ng'osasula mpola mpola paka w'onoomalayo era kati gweayagala ogenda ebweru w'eggwanga ayagala okulambula ayagala okugenda okukola emitala w'amayanja Taubanic Tours and Travel Agency bemba nkwasa bw'oba otambula nabo bakola ebintu bingi nnyo accommodation passport renewal visa processing n'okufunira emirimu ebweru w'eggwanga mu Uganda Dubai Turkey yonna yonna oba osobola okufunayo omulimu kasita okologana ne bannaffe aba Taubanic Tours and Travel Agency. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.